Tubaaniriza mu kitambiro ekya Bizonto ekya wiiki eno mwe tulina okujjukirira ebizze bibaawo mu nsi y'omukwano. Kale abafu n'abalamu nammwe abaafa naye nga mukyatambula, kambakwase Ssaabazonto Kampegaano. Bizonto. Ssaabazonto. Kayihura ali bulungi? Talina bulungi bwamu. Talina bulungi bwamu. Talina bulungi bwamu era asula akaaba. Ennaku emuluma yo weeri. Tutunuulira ebizze bibaawo mu nsi y'omukwano. Ekibba abakazi kyeyongedde n'ekibba abasajja kyeyongedde. Siteshi yabamutwala sekyewa nasigala ng'awoloma. Zali aludde nga bamubba kyokka naye kati akyawoloma. Kusasira bamutwala nebirema n'akomawo ewa Sseruga. Ate fiye ye teyadda kati sinasigala kunywa mwenge kati bamugobye ne ku ffeemu. Ate Cindy yeye yabba omusajja wa Kafiina. Judith Babirye yabba omusajja temulwatu. Ebyo ebyoyo tebyakola omusajja yakuba enkyukira yaddayo dda. Kibi nnyo. Amawulire agava ewa Gravity Omutujju gagamba mbu ayimba okusinga Jane Ruzamba era mbu okujja kwe kwe kwagoba Greatness of No Limit wano yeyamye okumuwaayo kolabo abaffe asobole okudda engulu kyokka nga n'agaba kolabo talenti y'enkuyege kitandise okugisensula. Gravity mubadde mumugamba ki? Kiwegendereze bw'ovuma kubanga Jenero oyo gw'ovuma yankubyako n'enduulu nga nnyumirwa byonna ebyo ebimuvaamu. Katonda asasula by'oyimba bijjako obulogwe. Tosekerera Katonda asasula bye wayimba by'oba olwana okutumbula. Katonda asasula abudumula sisimanyi gyali. Tosekerera Katonda asasula ne Bafana bwe yalinga gwokerengula. Togenda okuloga abaloga ffe twabategeera. Kireva gye yagenda Kapaalo n'ebitono yekyamubuza sikimanyi. Kale ebyo n'ebiringa ebyo nga Nyao Kitobba ku Theatre La Bonita omusekera nyuma oversize wetwambalira ebitusinga obunene. Bookinga tiketi yo ku La Bonita leero oba okubireka leero omusoga. Bamulese omuwawaabirwa. Kyekyo ddala ffe tuzze n'omuwawaabirwa nga ye munnaffe Dokita Ssebunya eyakabba Rema Namakula. Akomererwe. Dokita Ssebunya ddala ddala ojjanjaba ki? Tubuulire ojjanjaba ndwadde ki ku mubiri gw'omuntu ng'ogukoze ebintu ebifaanaganako bwe bityo? Akomererwe. Ssebunya okkakkana otya ku mulwadde n'omukolako emikolo egifaanagana bwe gityo? Tukwesige lutya ddala ddala nti abalwadde abantu bakola bw'otyo? Akomererwe. Ssebunya oswazizza basawo banno bonna tebakyalina katiibwa konna. Buli amulaba ng'atambula agamba bagayino baabo abatwala bakazi ba bannaabwe. Akomererwe. Ssebunya olimba omwana ng'akumanyi nnyo. Ii, omwana omusitula nalaga akamwenyumwenyu nga nena musanyufu bya kitalo. Nedda olimbamu mu ekyo. Akomererwe. Ssebunya wali wateeka dda mu muka munno akaweta, wateekamu dda akaweta ssebo omwana bwe butamuzzaako ffe bulijjo tunenya Kenzo tinga tazza ku mwana kumba akaweta ke wateekamu ke kakola ebyo. Akomererwe. Nedda totidde basajja b'e Masaka Ssebunya, tetuganye oli musawo n'empanama onoozisobola Ssebunya, n'olwanirira empanama ggwe musajja wattu. Ssebo Ssebunya totidde ogenda n'okugenda oyanjule muka munno ng'ensi yonna yonna eraba mulina mu kwewaana mwakimaze mwakimaze mwakiggadde. Akomererwe. Naye ate naawe Kenzo olimba olw'okuba olowooza nti oli serebu oli wa kitalo nnyo n'oleka omwana wa munno abonebone obwenkanidde awo. Nedda ne Ssebunya Alina dimpo. ne Ssebunya olumu tumusalira omusango naye nga temutuufu. Akomererwe. Omukazi afaanana bw'atyo omulungi alina dimpo sita n'omuleka mu nnyumba oli mukumpuguma mbu onoonya awaadi kati Compound awaadi z'oba eyes. owasa. Akomererwe. Nedda Kenzo nedda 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 ky'ogamba tobadde na ssente zisobola kugenda kwanjula mukazi kale wadde okukyalako bukyazi omuguyeguye omulimbiririmbirawo nodda mukwe okwebuzaabuza emirembe n'emirembe. Akomererwe. Dda emyaka 10 olina omwana wa munno, oli kabalaza okulula, bw'osika olinga ng'asika embuzi, otadde wali otadde wali, leka bakuliivule. Akomererwe. Yadde kakolabo, yadde kakolabo ssebo, abantu nga tubalaba nga bayimba ne bakazi baabwe, gwe olwammwe lwabula ofuna zizo zokka zokka, yadde kakolabo akambuya kati ne kabula. Akomererwe. Dda wagaana no wagamba wano gabo tatya loosi, totya loosi, nze sitya loosi, ndi boss, ate kakati bamukutteko otandise okuwoloma, tuswaza buswaza naawe. Akomererwe. Wagamba totya loosi, oli boss, kati beerayo tukutendereze, toli wakitalo, tolinamu yadde yadde enkenyera, kati owolomera ki? Simanyi oyimba buyimba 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 n'okunyuma tebyanyumye. Akomererwe. Fuba munnange nno okolewo ekitegeerekeka, genda owase, oba ekitali ekyo weeyonje, obuwulu bubi nnyo, kati ennyumba yinza n'okutuuka ekiseera ng'ewunya ng'omusula emmese enjereere. Akomererwe. Nedda bannange, tumuwa akayimba. Kale tugenda muwa akayimba nga Bizonto mu kiseera eky'okubbingana, abakyala n'abasajja nga bonna bali mu kubbingana, nga bwe tugattamu ne gira Bizonto nga bwe tugamba nti mwekwanye kwanye temulwawo, ngamba gwe Kenzo ne Ssebunya, mugambe Rema abagate abagale mwembi, kale abasalire ebiyungu omukiro omisana, mwena muli bantu babaffe, Rema tuyamba gwe.